Mukwate bulungi kinsaba omuntu wange yali Eddy Kenzo. Finally Eddy Kenzo ne drhamza mukwano bamaze ne byekwate ebifaananyi ate era ekirala ekiriwo Eddy Kenzo mbu ayigiriza drhamza okuyimba drhamza mbu ayigiriza Eddy Kenzo obusawo bannayize simanyi waje biggwera munnaye rema namakula abantu bakubuuza eddagala walijjawa erigatta bano abasajja ababiri drhamza ne Eddy Kenzo kati laba buli omu ayigiriza munnesha amanyi ekyomuntu drhamza ayigiriza Eddy Kenzo obusawo mbu Eddy Kenzo ayigiza drhamza kuyimba anti omukazi muyimbi sibanna you know dos manje rugwera ni naye era mu kiseera kyekimu rema namakula naye abantu banyivu bakugambye omutima omubi goyina gwokola ogugwaki omutima omubi roza kivudde ku kyomulangira omutima omubi byonna mbina mu maasawo nenga muli mutya muhasibe mutya kansubire muli bulungi era ngenkola yafe mbasa video mugipereka like era nensaba mukwano gwe natunda ku subscribe ngati mukwano subscribe ngero ngende mu notification bell oleme kusubira buno opuntu bonna bwembera nsikayo bengo obufunira mbudde bino byose byangu byakutegeera nenga mujja bitegera lwampaka munne yandire kandu basosootere muno mwiste umuza matambula tambula nga sigwa ku ka video nga ngamba ndabawo basiraba kino kyenda bakyecho bandike kyamu ku mutwe nga Eddy Kenzo ne drhamza munenga befotodde ebifaananyi mabega kawo navayo nemba kira kino ekifaananyi kino kyemulaba kyennyini nembaga mabana Eddy Kenzo ne drhamza nirema namakula bujjo bekwata ebifaananyi naye ebifaananyi babyekwatira abantu kutuufa abantu nga tukola ki nga letumanyi banaye ne mumpala bulani mungamba anisha opoloko omugambo ogutaliyo wayiza abantu kibanayo limira ku banno kata amazima tegavuddeyo munaye amazima gavuddeyo leero munaye rema namakula tabaddeeko beekutte babiri drhamza ne Eddy Kenzo kale wadde wabaddewo n'abantu abalala naye naye nga amakulu gali ku drhamza ne Eddy Kenzo era ne munaye abantu bagambye rema namakula bambi bayambi basho enirozi bakugambye munange wajja luddawo eddagala eiroga abana abasajja ddala nobalekamu amagezi kugambanga kugwa bategeera bannaye zimayina kumanya njogere ntya munyambeko keyo bannange mazima ddala abasajja babiri ku mukazi omu rema namakula okoze erinya era bakugambye mukwano obanga omusawo gye walaga tewamusasula mumalayo mukwano kwata akasente konna keera kubanja omusawo ogenda omusasule kuba bannange yiye yakukolera ekintu munnange yiye okuba yakulungira n'akatagga bukatazi nti ate mwongeze n'eka bonus bannaye bashobozi mutokoma ku omugambo kati mwemanyi ekyo oba yasaba kusabisa ze ate n'ekyala agali mu nkubo olugenda kunyuma agali mu nkubo mukwano kati basazeewo beeteese Eddy Kenzo ne drhamza buli omu ayigirize munne kyamanyi era wenjogerera saawo zino bali mu kafuba abantu babiri munnange lutalo terukyalina lutalo wabula kati batuula ku mmeeza emu ne batuula ne bakkaanya mbajjukiza nabagamba nti wano ku buyinzaanishasuvia twogera amazima era tuleeta oyo obwino yennyini wegamba bano abakazi abeera mujja na mujja kati bano babeera muki musanji na musanji munaye bagambye manyi munange musanji na musanji ebyokuyumba bisooke bidde wali bade katusooke munaye tuwanise kintu kimu era Eddy Kenzo nga walawo ekifaananyi munaye ng'ali mu studio yali kuyigiza drhamza okuyimba ne drhamza n'agamba nange munaye kankole ki nange munaye kankuyigiriza obusawo kugamba ffenna tusobole okuba nga tukola ki nga twenkana nti bye biri mu sayidi ezeeyo munnange ate era ye Eddy Kenzo munaye yamaze munaye ne yeekuba mutima n'agamba ne musajja gwe ddala mputufu n'otwalako omukazi wange kyokka ate netumala netwekwasa ffenna ekifaananyi munaye n'amaate n'agenda ku Facebook ati no ogamba mu ssanyu eriyitirivu ennyo mu essanyu lye bayita ery'obusungu n'ateekayo obugambo ogutokomoka n'awalabuka omugambo pulupulu ogutokomoka nga bwe mugulabya zaate bato z'abasajja baba balema namakula okuli Eddy Kenzo kana kambata tata Amaro wamu ne drhamza Sewunya tata Alia munnaye byo nga tubitadde ku bbali kati rema namakula ng'agenda ayimba oluyimba afulumya oluyimba olutyangoze munnange oyo osobola okukola ekintu naye bannaye n'okyekolera munnange ye oluyimba doya luyimba nedde olumufuukidde oluyimba kati munnange nga ebigambo nga biyitinganawo munnange oluyimba luyimbidde Kenzo oluyimba luyimbidde drhamza munnange drhamza yamumalamu bikikamu abayogera ebintu bingi nnyo kati tokimanyi bulungi ayina mukwano gw'omulenzi bamuyita Sikooti kati munnange oyo omwana oyo mukwano gw'omulenzi ndowooza yamuweerezaako ku kayimba akawulirize kati yo olwamuweereza kayimba
kayimba nga oyinza owereza mukwano gwo munanga ate y'omwana omulezi nga takateeka ku TikTok nga kakola mu challenge olwo akateeka ku TikTok nga akola mu challenge munnaye abaana challenge nga zifuuka challenge wamma abaana nga kweyesaawo akayimba kalema namakula era mu lunaku lumu kasula akayimba Scott olwakateeka yo webatu wamma abaana wamma bo batandikirawo okukola zi challenge oli akola rema namakula ndowooza aba ayita ku TikTok munnaye ng'asanga akayimba ke kakoze ng'asanga akayimba ke kabbiddwa dda era kyeyakola munnaye buli yakoze challenge akayimba nga bajjamu eddoboozi okuviira ddala ku mukwano gwani okuviira ddala ku mukwano gwe Scott ninayize mu ndowooza yange ngamba kirayika yamuweereza kaka kayimba nga oyinza oweereza mukwano gwe namugamba ndowooza Scott soka owulirizeeko mupulaba kali kati amuggo munnaye Scott teyamala kusaba lukusa ate walema namakula nga yateeka ku TikTok naye munnaye abantu kye bakoze Rema namakula ne bamugamba omutima omubi gw'oyina ddala oyo omwana mukwano gwo buli omu akimanyi mukwano gwo nfanfe ddala ekyo wakoze kyaki bannaye wamma abantu kugamba buli omu ayogera bibye ate abatali ba social media bannaye okola kiyani nga tokikoledde ku social media kati baliyo ne bamugamba mukazi gwe ne gw'onaabe otya n'omutima omubi gw'osuubidde ogenda kubeera mbulungi bokabokaboka bannaye kugamba abantu boogera ebigambo ebinene ebiddugavu ebya black ebyaki nogamba mukama katonda ki kino nengambye ngenda basibira ono mukama abankuumire ne baminyisa bagwe n'atuna ku subscribinga nyiga mu notification bell oleme kusula buli video zonna zemba nteekayo nze wano mbeera n'obuntu ate nga bw'amazima siwaayiriza bantu sinjogera kiri kwalaali